Sawa nze tompita wa raisi. Mm. Abana mbawele debuli mwana ina diguli. Tebiswaza familia yoko. Abakazi. Kubuko jojia abakazi. Bamu tuwari. Bamu ite mwala wa buwa komeo. Sina nyo chamanyi zichene. Eranza kakatambi. Sola na kunda ukarowo zako. Mm. Kwa kachisegu. Tuine bintu bingi nyo tuino kurowo zako. Obokola. Kwa amasimu genna akafuna agaba kyala abagala bakolera ekitunga ekyo bayitirivu naye lwakuba nze ndi musajja atarigendera ku bintu ebyo ogamba ki ogamba otya gye tulio lyotya okimanyi gwa trending oloba na social media Trending amuchi. Akatambi, akafumye. Tupo mujama, akatambi. Kako oba. Kakati ebyo. Abataina mirimo. Oba abataina mulamu bigendera ke bibya busego. Kati ebi nyo kudawo yanjo gere ku ebyo. Akatambi kano sika ko. Ukaba kango kange ndoza. Akatambi kano bakwata to mani. Anali simani. Wali to mani. Obukodyo buno Lwasa wabuyitira wa. Tomanyira. Bukodyo ki. Oi. Bukodyo ki bwegeza. Bakwade. I'm going to go to the house. Ate naba babiteekayo babimusaasaanya so sina bingi byakwogera n'ebyo mwalabye omuntu yenna asobola oddugwamu mu nsonyi we ebintu bino babikutte naye like mwabaddewa era mukyala kyono abagamba oyo mukyala yekali batanyiwe Masaka mwali naye Dubai ebintu ebyo byaliwo dda byaliwo bisira bya dda Yaliwo bisera bya ddanga sina na mukazi waka. Yaliwo dda. Yaliwo dda. Lwasa kino kireka wa makago omuli n'abaana b'abakulu. Amakaga nga tegalina buzibu ki. Sawa nze tompita wa rayisi. Abaana mbaweredde buli mwana alina diguli. Tebiswaza familia yo. Abakazi. Kubuko jojja abakazi. Bamu tuwari. Bamu ite mwala wa buwa komeo. Sina nyo chamanyi zichene. Eranza kakatambi. Sola na kunda ukarowo zako. Kwa kachisegu. Tuine bintu bingi nyo tuino kurowo zako. Obokola. Lwasa tutumani tuzate abana bakuru. Bakuru. Ne, bakuru. Mbaina bakuru. Jojia abachara kubuko. Na yoye nyini. Buza chile kachifana nchi. Eri. Kakati ejo kyafulumye nga ndi mulema akatambi akafulumye twabadde balamu oba balwadde balema wadde mulamu bulungi ng'osaza bulungi kakati komaawo weraba sina kyaki mbagamba kirungi ate munanga omukisa munene omuzadde okutegeera mutabani we ti mulamu kati ebyo sira kye mbyogerako lwasa tutudde kufuna bulwadde mu ngeri emu obena kuba kiraga nti munege Kuwaba dena na mikoze sebuwa. Umutu inabia koze sebuwa nga muna. Mvako gwe, mvako. Mvako. Tuwaba dena mikoze sebuwa. Wagenze ne mungu unge mungu temuli masasi. Mugana angendeka. Mbozi yebi ntuwebi umbade saa jogerako. Nenga inzi. Nenga yegumuka. Si. Abakazi abasinga tebalina magezi bulungi omukyalo n'osubiramu okolera ki ate mukolera ki bwato bwe yakula
Akatambi kano kateredwa era kazze kato okuteebwa. Sina kye nja mukola, abeerewo atambuza obulamu bwe naye ntambuza obwange. Tuyina kye nja mukola. Kazze kati okufuluma okutuuka ku mitimbagano. Ndoza bambi oba yafunyemu ebbuba oba biki alaika alina ebyamunyiizizza n'asalawo akola ekyo. Nenga ono kali basanya kutumanye mukyala yeekubatta ku we Masaka. Yoyo ndoza omukyala yoyo kali batanya eyeekubatta yoyo ogenda mumukolera ki kuba kino tewali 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 lwaki ogenda mumukolera atambuza obulamu bwe n'ebibeba bimuyamba nabyo bimuyambe naye nze tebirina kye binyamba ate tebirina kye binfiiriza ate sirina kye nsalwa nze ndi mulamu nekola emirimu gyange ate bulandi ki bulandi kikyotegeeza ndi mulamu nsobola okulya emmere era nsobola okukola ssente saala kirala abanjagala banjagala abatanjagala bandeke abo balaluka kati gwe mugende mu komperinge kimala kwa amasimu ge nakafuna ag'abakyala abaagala obakolera ekintu ng'ekyo bayitirivu naye lwakuba nze ndi musajja atarigendera ku bintu ebyo omukyala enjo saa zino yali maka olza bino ebintu bwabiraba oba olinga mwesasuza mu ngeri emu oba endala ebbanga lyamala nga you guys temukwatagana kubanga abuze maka ogezaako kumwesasuza tozizamu ebyo baagenda agende tozizamu ebyo oli mukumwesasuza kyamwetaaga simwesasuza naye buya oba alaba awaliwo wabaddewo okufa oba agenda agende gwobimanyi ebyo era gwobyogera kati sibimanyi sibimanyi gwobyogera kati simanyi bayakalabye bayakalabye bwekalaba kalina kikayamba eri obulamu bwe akatwale bwolaba kalina omugaso gwonna omusajja omufumbo twale eri n'okwatibwa ng'okola ekikola bwekityo twale eri naye lwate mubivaako ne mufuna nemukola emirimu gyabwe mulina emirimu mingi ekyo ekigenda okubaayo mwandi bivuddeko ne mukola ebirala ebyo byayise byayise wandabako nga mutwala edubaayi gwomanyi omukyala tanayogerako nawe munsonga eno ayinza nokuba nga yabiseddeyo enjo ate yaliyo gyemwakolera ebintu byamu yabisanga mu vidiyo mu ssimu musimuyo nozona omwana yakurikodinga yakozesa na ssimuyo yamala n'abinsindikira nemugamba bino okoze byaki mukubinsindikira ate ssimu yange tebaako tebamulooko eri free omuntu yena asobola ogikozesa sitekaloko mu ssimu bwensuubira abasiru ne mufuna chance esiruwalira ddala naye ayinza okuba yabisindika bonna basobola ekyaki enyo n'amaanyi kisoboka kisoboka entegera y'abakyala togimanyi bisoboka ebyo byonna tananyega kara ngambe ki weyala ngambe ki vayo tebakutomera ssebo omuntu ayinza okwebuuza nagamba omuzeeyi ebintu bino enjo yali tabimukolera enjo talina budde bwabyo kuba naye munnange ensonga naye asobola okukikwasaganya akata enjo bino ebintu byewakoze omukyala enjo yetoolusulaiti tafunangako chansi gye tebimukola
Nange binsanga ku simu yange binsanga wendi nange sibimanyi kuboyo sitaina chamwogera ko kiryawo chamanyi sirina nze nange mbirabanga bo mbiraba erabye mwino subira kuba biyekola kati atatusubire kye kirala chakola sirabayo kirala kirungi chakola nabe ebyo byakola.